Emiranyi yamanyi iri wakati wamuna inali muno wa dipingano buli omu afungize okusuza munne entebe wiiki ijja nga zitomolomo wekanaakubwa aba NRM egatiddwako minisita abakozi muliro Mukasa eyeegaze ku minisita muno obuvi n'obulonzi Vincent Ssempijja bano aba NRM alo okuli omubaka we Kalungu mu Palamenti Aisha Ssenkindi bafungize okuza lijjali kyabagukali amagwa mu ntebe akalulu bakayiga byalo ku byalo era ne mu nkuŋŋaana ez'omuvuga bamatiza abalonzi nti abaguya n'ekisumuluzo ekigula enkulaakulana ye Kalungu. Emirimu gy'akoze mu bbanga eryo ddala ddala mu mazima ekisinga emirimu egyakolebwa emyaka etaano emabega. Tengu mwana waffe munyaba ne munnaffe naye akamanyiro kasusse. Esi abalisi kemeza ku bikolebwa kyabago mu bbanga ery'omwaka ogumuli amaze mu ntebe n'ebyakolebwa wa DP Musoke mu myaka etaano bawendudde abalonzi babuza aba DP abeeyita bakagezi mu munyo mu magezi agatwale gwanga mu maaso nti mu 2016 balondani bwa pulezidenti. DP yonna yasituka n'egende w'omwami gwe bayita Mama Mbabazi okutali musango n'ate nga bo bennyini bwe bayimiriranga ne bagamba nti omuntu oyo mukyamu ng'akyali mweni ali. Minisita Ssempijja asinzidde wano n'alabula omubaka wa Kalungu Sizzo Ssewungu nti bw'ateekomeka okumuvumirira ku budaala ajja kumuwuliramu. Nkyogedde nga ndaba wano ntegeera aleke kunfuma taddayo kunfuma na kigambo kye nze gye nvudde wazibu okusinga ye ayingiridde ku musawa ya kwiri wali. Ssempijja ategeeza nti gye nvudde wali muna okusika balagala n'okukalirira ebyennyanja kati minisita n'olwekyo amuzanyirako bamugende kumpola. Eyatandikira kusiika kabalagala okutunda amenvu okuba amataffaali okukalirira ebyennyanja kiba kiri kakati ndi minisita mulamba ngoleta empale. Banafuyize wa DP Musoke ni pasipoti jatambulira kirimenyaga musosorodoti nga bw'ataakomye kubavuma bajja kusandika ensi emutegeere. Bw'aba agende Germany gy'agamba abantu pasipoti agendera kuya Reverend Father Dungu Emmanuel obukuusa bwawo obwo bumwetumya Father nga tabanganako. Kyabagwa Ssebanaakolongo bamuyira obululo amaliza ekisanja kubanga yasukulumye kubavuganya. Nimi enguudo kilomita 317 ogata emyaka egya mukyala Florence n'egyona yabaddewo gye myaka 7 tibaweza na kilomita 15 ate nga nimya turakite gye bagamba etakutula na paapaali. Okuvuganya kulimu abantu bana nga bale Mathias ne David Luyombo Busagwa abeesibyokulwabwe. Senna buli abaagala ayina yakusakidde eggulu eno kulwabukedde TV.